Ebigudde Kadama yasse omwana w'omuwarabu tugenda kubyogerako wabulanga ekisinga kwe kuyiga mu katambi kano. Biveeko ebyokuwaanisiganya ebigambo nange ebyokunvuma biveeko wabula concentrating katambi kano naki kyengenda okugamba oba okuwabulamu katono eri ggwe. Muganda waffe ono omwana wa mukama we yamufuddeko mu butanwa era nga kaabadde kabenji. Naye ffe lwaki tugamba nti nno ye yasse lwa nsonga guno omusango bwe gutyo bwe gugenda okuba nti nno yasse omwana wa mukama we. Yenze Sheila Adita tuula katambi kaneeno osubscribinga ku channel eno bw'oba obadde tonaba subscribinga kwata ku kade nga buli video yonna gye nteekayo ekutuukako bulungi jjukira comments zo tuzeetaaga za mugaso nnyo zitusomesa zituwabula teekako n'otutangazaamu ebyo bye tuba tuleseeyo. Mbajjukiza nnyo ne mbagamba nti as Adita I'm not perfect. I'm a human like you. Si buli kimu nti nkimanyi naye bwe tuba tugase amagezi ne tugatta obwongo munnange tusobola okutegeera nti nze njogera kino nawe n'oyogera kiri n'enjiga mu kikyo n'oyiga mu kyange. Obutagenda wala nnyo bw'oba omaze osubscribinga ng'omaze n'okukwata kade nga omaze okumpayo like nompayo omutima katusooke tugendeko mu katambi ke tuli mu kwogerako right now ate tubeere nga tukomawo. Mama bambi mukama akusaasire baana mmwe Kadama alabirira abaana banange mukama atusaasire bana abaana b'emakula mama banange omwana osobola okumulekawo n'olowooza waali ogenda okudda omwana nga yamaguse dda. Banange tulina okwegendereza fe abalabirira abaana abato bambi mukama akusaasire kamaama. Kyekiri kye nayogedde nti nno tosooka kuyomba yadde kugamba nti nno si yasse olw'ensonga omusango guno eno gugenda kumukwata ng'omuntu eyasse kubanga omwana abadde buvunaanyizibwa bwe ng'omukozi. Katwogere ku eno ensonga era mmwe mwenna abakozi abakola ewaka nga ba house manager imbeegayiridde akatambi kano kakulu we kiba kisoboka osobola n'okuyita banno n'obagamba jangu owulirize bino naddala mmwe abapya. Bannyinaze bw'obanga weetaddeko omulimu gw'okulabirira abaana ng'okedde ku makya n'ogukkiriza naye nga wajja kulabirira waka okuli okulongoosa okuli okufumba okuli okwoza okuli okugolola n'ebintuntu ebirala ebiri mu kukola emirimu gy'ewaka n'obivaako n'otandika okulanduka n'abaana. Njagala omanye kino buli kintu kyonna ekigenda otuuka ku mwana you're going to be accountable. Uliriza buli kintu kyonna ekigenda okutuuka ku mwana you're going to be accountable. Inga bw'owulidde akatambi akamwannyinaze nti omwana yalesaawo omwana ng'agenze kunaaba omwana n'avaawo n'agenda okukakana agudde mu puulu oli gy'atabadde. Omwana oyo bw'aba afudde omusango gwa Kadama era ng'agenda gusasulira. Kitegeeza ki? Okusasulwa kuli mirundi ebiri, either naye okumukwata ne bamutta oba okumuteeka mu kkomera obulamu bwe bwonna. Bw'abanga mukama we si muntu mulungi
si muntu musonyiyi, si muntu ategeera oba alaba ensonga. Omuganda waffe ono asobola okusalibwa ogw'okufa olw'obutemu oba okumusiba. Kyekiri nti bw'oba ozzeeno okukola igwe kennyini kikkakatako okugaana emirimu gy'otasobola ng'egy'omwana, kubanga abaana si mulimu gwo, omwana si mulimu gwo era tegukkakatako. Bw'okeera ku makya n'ogamba mukama wo nze sijja kusobola kulabirira baana, ogwo si musango kubanga tewagusayininga. Naye bw'okeera ku makya n'okkiriza nti nze nsobola okulabirira abaana, nsobola okufumba, nsobola okulima, okulunda, buli mulimu gwonna gwe muleeta ngusobola, muganda wange ogenda kuba ofunye akabasa, ogenda kugwa mu bizibu by'otaasobole. Wabula ng'ate omulimu ogwo bw'oba wagukkiriza njagala okole bino, nti leka buli kimu ky'obadde okola oconcentratinga ku mwana w'omuwala, buleka buli kimu ky'obadde okola oconcentratinga ku mwana w'omuwala. Bwe tugamba mmwe abakeera ku makya ne mukkiriza emirimu gy'okulabirira abaana, essimu gyesonyiwe giteeke wansi, amaaso gakubeere ku mwana, todistractinga birowoozo byo bireke bibeere ku mwana. Omwana mulondoole wadda w'obodda, omwana akubeere mu ngalo, tomuteeka wansi. Ompulira bulungi? Emmere gireke esiriire obeere ku mwana, engoye zireke zeevunge obeere ku mwana, okulya kuleke osooke obeere n'omwana w'omuwalabu paka lw'ozuula nti omwana ono ali seefu, nsobola okumuta n'ataayaayamu. Buli kyonna ky'omanyi nti ekigenda okukubba ebirowoozo kyesonyiwe obeere ku mwana, lwa nsonga bano abantu ekikwatagana n'abaana tebawa excuse, tewali excuse yadde n'emu. Kano nkabawanga kalowoozo, okulabula, okubasomesa, teekako n'obbalumirirwa nga nze abaddeko mu bano abantu. Mulekeraawo okweteekako badeni y'abaana. Olaba bazadde baabwe tebaagala kubeera n'abaana abo, kyekikuleetera okulowooza nti ggwe omukozi ojja sobola okulabirira omwana atali wuwo. Kyekikuleetera okulowooza ekintu ng'ekyo nti ggwe ekiremye maama w'omwana igwe ojja sobola okukikola. Njagala naawe okirowoozeemu, omwana waakufaako ogenda kukola otya? Bano tebakkiririza mu kufa unless nga musawo yagambye nti ono alwadde afudde, naye akufuddeko nga muli babiri, ogwo gubeera musango. Yenze Shila Adita, kammanye ndowoozayo katambe nga kaneeno, imbaagala nnyo.